tweyongerayo abaddusi babiri okuli Nakai Halima ne Captain Joshua bebayisemu okwegatta kwabwe 18 abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Olympics ezigenda okuyindira mu kibuga The General mu ggwanga lya Brazil nga zino zaakutandika ng'ennaku z'omwezi 12 okutuusa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogujja ogw'omunaana. Okusunsula abaddusi abanakiikirira Uganda mu mpaka za Olympics okubadde okw'obunkenke Nambole, abaddusi babiri okubadde Nakai Halima ne Kiptegei Joshua be bayise okwegatta ku 18 abayitaweta. Nakai Halima alaze obuvumu bwaddukidde w'eddakiika 2:01 n'obutikitika 4 ng'akagwa kabadde ku ddakiika 2:01 n'obutikitika 5 mu mbiri ez'emitolo 8. Halima abadde agidde essanyu aweze nga bw'agenda okukola ennyo mu mpaka za Olympics okuba nti awangula Uganda emidaali. Banayevuire essanyu ly'amaanyi mbadde sikisuubira kulange mbadde kisuubira mbadde mpiranga omubiri oganya oluyaktinga Katonda yebale mpire essanyu ly'amaanyi. Winnie Nanyondo ngono y'omu ku badduse 18 era ng'avuganyiza ne Halima okuyitamu ategeezezza nti kya mukisa mulungi okukiikirira eggwanga nga Uganda mu mpaka za Olympics era n'asuubiza okugiwangula emidaali egya zaabu. Mpulira bulungi kuba guno gwe mulundi gwange okusoose okubanga ngenda mu Olympics. Mpulira bulungi okubaako mu Olympics kuba buli muntu eringa yegundi ennene gy'ayagala okwagala okugenda mu Olympics. So mpulira bulungi. Okusinziira ku mutendesi Bigingo Nalisi, enteekateeka zitambudde bulungi era n'alaga essuubi eri abaddusi bombi abayiseewo nti bakuwangula Uganda emidaali gya zaabu. Wabula alaze obwennyamivu olw'ebbula ly'ensimbi eryolekedde okukosa entendeka ya ttiimu. Okuyita mu matendera katugambe okubategeka beetaaga ssente bye bizibu bye tusanze ate nga federation tetulina ssente zimala naye nga tugezaako kulaba tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe n'okwagala kwaffe. Uganda erekedde okukiikirira abaddusi 20 mu muzannyo gw'emisinde n'abalala 8 okuva mu mizannyo okuli okuwuga ebikonde, badminton n'okusitula obuzito. Kura Kingdom TV amalindi ag'ebyemizannyo, nze Brian Katende. This is Kingdom TV.